wherever you go. Teach the word. Teach the wherever. Tukwaniriza nate olunaku olwaleero okusobola okuba nga otwegasseeko mu programu eno eya Perception ng'oli nange Grand Abbot da West Zulu eyo yonna gy'osinzidde okuba nga oteekako programu eno oba gy'osinzidde okuba nga otwegattirako ddala tusiima yonna yonna gy'otumbulidde terefayini eno n'eyo yonna gy'osomesa by'osomera ku terefayini eno lunaku bwe ruti lunaku lwa kazooba era nga tujja kuba tuyingira mu nsonga zaffe oba mu programu yaffe ey'olunaku olwaleero nga tujja kuba tuwunzika oba nga tumaliriza kuzimu ku strategies ze tubadde nga tusomako emabegaawo then tulabe naki kye tugenda okuba nga tusawako essira mu sabbiiti eno naye nga sinagenda nnyo mu maaso. Nasomesako ezitibwa degree 10 ez'okukula mu mwoyo 10 degrees of spiritual growth. Kino nkiyisaawo lwa muganda wange omu ku lunaku olw'omukaaga yateekawo embeera ewaka gy'azaalibwa n'agiteerawo maama we. Anyway, tukiyita critical thinking skills ne basic thinking skills. Naye nga mu degrees ezo 10 nagamba engeri gye zitambulamu mu order. Nagamba esooka bagiyita control of thought, okufuga endowoozayo, ey'okubiri kufuga ebikolwa byo, control of action, ey'okusatu steadfastness of purpose, obwangu obuliwo obw'ekigendererwa, then ey'okuna commitment to higher ideas. Kati yasinzidde ku y'okuna commitment to higher ideas. Ey'okutano nagamba evidence of having a mission in life, obujulizi obulaga nti olina ekigendererwa mu bulamu. Ey'okutaano ey'omukaaga yeraga nti oweewaddeyo mu bulamu obw'omwoyo kye bayita commitment to a spiritual life. Ey'omusanvu gye bayita freedom from resentment especially under persecution and wrong. Okubanga olina eddembe n'owejjako obusungu naddala nga bakusonzeemu olumwe oba nga waliwo akkoze ekibi n'ogamba kamwesaasire. Then ey'omunaana gye bayita confidence to one's ability to learn. Kati neyo munana kwe tusinzira wano mu Perception. Confidence of the one's ability to learn. Obuvumu obw'omuntu yenna okulaga nti alina obusobozi okuyiga. Muganda wange oyo embeera gye yataddewo yagitadde ku degree ey'okuna gye nagambye commitment to higher ideas. Okuwaayo okumanya ku birowoozo ebisukkuluma ku bulijjo wabadde ng'ategeerera. Then nagenda ne confidence to one's ability to learn. Nagambe y'omwenda gye bayita confidence in the power of the future. Okuba n'omuvumu ng'omanyi nti ndi mumativu mu biseera ebijja mu maaso Africa egenda kuba eddayo ku ntikko. That is called confidence in the power of the future. Ey'ekumi gye bayita readiness and preparedness for initiation. Obwetegefu n'okubanga olindiridde okuyingizibwa mu nsonga kwekyo ekitambula ogenda mu maaso. Zezo degree 10 nagamba wogisobya mu order n'ozisobya nga we zirina okugenda mu mitendera gyago oba tozimanyi zonna zirina kutambula nga bwe zitambula kati ozisobyamu oba tozimanyi. Muganda wange oyo bamuyita Nnyonyi Ntono yataddewo embeera maama we omukyala kimanyi kwali ku TV alaba mukyala bamuyita Nakyanzi yamwanjula ku programu eno agirabe namwanjula ne ku TV Africa. Kati omwana yafuukidde ate maama namugamba naye maama okkiriza otya okubanga nze lwaki bantuma Nnyonyi Ntono? Kati namugamba opposite ya Nnyonyi Ntono yeeriwa. Omwana ng'abuuza maama namugamba eryo lyerinnya ery'ekika. Namugamba kyogamba bali abatuma Nnyonyi Ntono bali tetulina nnyonyi nnyingi ebinyonyi nga tulina bingi.
namugamba nti erinnya lyo ligamba nnyonyi si binyonyi bitono namugamba kati erinnya nnyonyi ntono bali ntuma wano nga waliwo ennyonyi ne bawanvuwayo naye ate bwe tuba tuddira nnyonyi biba binyonyi mbeera ebadde nnyingi gye sijja kumalayo anyway twagisolovinze ndooza omukyala engeri gye nakikwasaganyizaamu jjo kibadde kiriya nnyo era nekitereera so anyway abadde commitment to higher ideas kwe yatereeredde n'aba ne confidence to one's ability to learn so ku lw'embeera eyo nga tugendagenda munda mu nsonga zaffe nina ensonga egamba nti awo kwe nasinziridde ne ŋŋamba nti kasitooba ng'ojaganya enjawukanayo ku bantu abalala n'ensi n'abantu abo bajja kuba nga bajaganya enjawukayo ku bantu abalala etali njawuka mu bubi wabula ey'enjawulo eriwo mu butonde si zino enteekewo obutwesi enjawukana. We cannot celebrate you nti gwe lwakuba gwe owasa basajja banno ng'oli musajja. We can't celebrate your homosexuality. I'm speaking about your differentness. Muchandibaddemu gwe mu bitone by'olina mu bulamu bwo n'ensi ejja kuba Bolt wadduka Hussein n'asinga n'agira n'awanika bonna bavayo ne bawanika obugalo bagamba nga bwagize. So ensi ekkiriza ekyo kyennyini ky'ogigamba ekikulimu mu ggwe. The world, if you celebrate your differentness, the world will too celebrate your differentness. Why? Because the world believes exactly what you tell it ky'ogigamba. Okuyita mu bigambo by'okozesa okwennyonnyolako nga ggwe n'ebikolwa by'okola okuteekawo obuvunaanyizibwa eri ku ggwe era n'ebyo by'osalawo choice z'okola okuvaayo ne weeyoleka mu bantu ku ggwe. The choices you make to express yourself. Kaga chovola njagala gundi ayogera bwati ne bwati nagira bwati. Chovola bankola bwenti ne bwenti ne bwekiti. So oyina okutegeeza ensi nti ye gwe omuntu omu yatondebwa n'ojja wano ku nsi okweyagalira mu bintu ebyewunyisa by'osanzeewo n'okusaasaanya essanyu mu balala ng'oggyeko okubeera nga you are accommodated. You can't be accommodated. Okukozesebwa tewajja kozesebwa kuli awo, wajja kukola ebyo byakuleeta okubanga okola. So waliwo omukulu omu mukulu ali mu CMI awo yalinga mukwano gwange era ne kati akyali mukwano gwange bangaawo kati oba Lieutenant Colonel omukulu oyo ku CMI twabeeranga naye ku lusozi eyo waggulu ewaffe kuba Nakayima manyeyo gye nakulira kifo kibayita Boma, kifo kyaba diplomat kyabeerangamu edda ba colonial masters gye baabeeranga. Katulinawo State House oba gye bayita State Lodge, nyumba ya president, wajjako eya omukulu Kasirye Gwanga, wajjako eya omukulu oyo Lieutenant Colonel Kabuye, waddako wali eya omukulu Lieutenant Colonel Mujenyi, ne kuddako wali eri eya mukulu lukiiko yali akulembera BAT bamaanyi, wali eri waliwo Lieutenant Colonel Nyakitana oyo neighbor waffe wennyini tukwasaganya kugamba ekifo ekyo. Naye omukulu oyo gwenjogeddeko olw'embeera gye yaŋŋamba ekindeetedde statement eno ne kwenvudde eri nti ensi ekkiriza ekyo ky'ogigamba ng'okozesa ebigambo bye wennyonnyolako n'ebikolwa by'okozesa okwerabiriranga ggwe ne choice z'okola to express yourself. Alina ekigambo kye yaŋŋambako njukira nali mu P5 nali mu P5 njogera ku mwaka gwa 1997 nali mu kyakutaano 97 yaŋŋamba nti njagala onnyinyonnyole nti waliwo emisango nga si gwe ogukoze oba ekikolwa nga si gwe akikoze naye n'ovaayo nga si gwe akikoze n'okirekawo nga bwe kiri naye akulaba ng'ova mu nsonga eyo oba n'akusangirawo agambirawo n'agamba gwe wakikoze. N'agamba ekyokulabirako yampa ebyokulabirako bibiri. Asooka mu kyawo eky'amagye n'agamba nti kwabaddewo okunyagulula nga kuli awo abanyaguluzi nga bakuba amasasi bassa abantu nga 6 ne babba ssente nga nawe wakatuuka ng'olina emmundu
n'okubayo amasasi 3 ne gatakwata oba gakutte batali banyaguluzi nga gwe sigobadde obba kati ab'obuyinza ne bajja ne bakusanga ng'okutte nga bali badduse nga gw'okutte mundu bakwatirawo ne bagamba gwakubye notta ne bogamba nze sinza abadde anyaguludde bagamba kooti ejja kusooka esange mu maaso eyo obujulizi kubanga gavumenti ya wano eggwanga erya Uganda wadde eteeka ssente nnyingi nnyo mu defense naye tetulina ba experts mu forensic bakiyita ballistic forensics abekeneenya ebisosonkole katulegi z'amasasi zivudde mu mundu kisaawa mekane ekitegeera ku mbeera eyo ballistic forensics experts wano tetubalina kati agamba oyinza owunzika nga oba tolinaayo backup nga owunzisa okoze eki okwatiddwa oba ng'osibiddwa nangamba kati eyo example yaffe yakinamagye ntera bakusanga mu mbeera eyo ng'olabye ab'amateeka bazze nga togenda kwewozaako kuba bagenda kutwala yangamba option ebeemu mu abasoma obis officers basic course mukimanyi bonna abazze nabo bakube wadde obadde otaasa bali be babba naye nga babasse ababbi ne bagenda kati abazze bakube bwe bakwata ogamba nze nakuba nga banyi bonna bava mu direction eyo be babadde ababbi of which tewajja kuba yakuwaddeko ki bujulizi ne mugamba kweyo okuba bakube nti ekyo nenkitegeera kuba obalekawo bajja gamba emundu wansi genda bagenda okugamba nti tunoonyereza nga emyaka 2 oli munda ng'ebintu byo nabo badde obala bikoze eki bifudde n'ebirala oyinza owunzika ng'era osiriddwa kozesa obubi emundu naye nga gwe obadde ate okuba kutaasa kati nangamba kati kankikuteremu example eya bulijjo gye mumanyi nesunga example eyo nangamba bw'oyingira mu ttooyi zino ezaffe kabuyonjo nga n'oyingiramu nga mubaddemu akaana akasooseemu oba gwe tewakalabye ne kagyonoonera emabbali ne kagisaasanyako emabbali kati nti gwe bw'oyingira mu ttooyi eyo mukulu ndi mukwogera musajja ba CMI Central Military Intelligence command eyo tuli mu military science twogera twekenenye kubeera gye tugenda nangamba nti bw'oyingiramu bwoti mu kabuyonjo ng'akaana kasaasaanyizaako nti era omuntu yenna lwakuba toyagala kutwala buvunaanyizibwa obwo nga weerabidde nti ate waliwo musango ogujja okukwata nga tolina bwogwejjako wabula nga olina kutereeza kiri wejjeerere nga togubaddeemu then you become part y'omusango ogwo ogujjewo kireme kugendako nangamba nti kyosooka okukola abantu abasinga engatto girinyisa mabbali eno weyagyonooneddewo oleme kuteekawo ngatto yokwasaako neeno n'omala okusaasaanya n'osiba empaleyo n'ofuluma n'olekanga we wasanze n'agamba naye katukubamu akafaananyi engatto giyimiriza eno oyawuddewo toyagala kubeera you don't want to be an accomplice mu musango ogwo osaasaanyiza oba wakatandika okusuulayo buloka zo nga waliwo akonkona gundi yanguwayo gundi vaayo naga kati wobanga gwe ofuluma nosiba busibi mpale ng'engatto wayawudde wali akanya n'ogira eno ng'akaana ke kasooseyo ne kaya oba omuntu omukulu bonna abasinga abantu abakulu bangi mwebaliyo muzipamiranga ng'ayonoonyewo kati akonkona akulinze ng'owulira n'abalala bagamba naye gaayo yaluddeyo nnyo ndi kati bw'ofuluma amazima ne obanga si gwe wasaasaanyizaako bw'ofuluma n'olekawo nga waliwo eyasaasaanyizaako n'olekawo enkiringi nga kweziri wali eri ayingirayo agamba banange ekisajja kisiru kimaze gipamira kyokka kikozebwa ekiti kigenze bebe you become part ow'omusango gw'otaakoze okitegeera ku mbeera eyo akinyonyola nenkitegeera ne ŋŋamba ye n'agamba amazima n'obasangako nga yakaze nga wayingidde ku ssaawa 9 ng'eyasaasaanyizaako kuwemu ey'okumakya era bw'ofuluma n'olekawo awo bagamba ekisajja kino ekijama oyingira otya mu kantu ke basaasaanyizaako n'okaleka nga we kali kitegeeza wandibadde ogamba bannange bakonoonodde n'osooka okiriini nga woogenda okukola ki kati naŋŋamba nti wabaawo emisango egibaawo nga ne bweweewozaako otya nti bannange sinze nagize nakayingiramu empita mbi yiye kazi bajja gamba oli mujama bajja ga kitegeeza neewaka ewuwo
bagamba n'okugamba ekitegeeza tekiri tekyewuunyisa eriggwa omuntu ayonoonako kiraka naawe ozoonoonako. So those we call them the actions you take to care for yourself, the world will believe with them. Mu mbeera eyo ekitegeeza nga sijja kwongerako bingi nnyo kuba ndaba eddakiika nnyinza oba nga ngenda zirya ate nga njagala tumalize topiki yaffe eno. Tujja batugenda mu kitabo, this time tujja kuba nga tulabako ne animation ku nsonga gye tunyonyola. Tuli mu Ancient African War Battle Strategies, tuli mu kitundu ndooza kyakuna, yes, part 4. Nagamba tujja kukola battles ezigendera ddala mu 6 nga 8, naye buli battle tuyinza ogikolera ng'ennaku nga 3 oba 4. Ozinnyonnyola tuggyemu kye tuyita strategy. Ataaliko mabegaawo tojja kubanga ojjukira ku nsonga ze twakomako. Twatuuka ku byokulwanisa nga tuli ku battle gye bayita Battle of Cannae, ne tulaba ebyokulwanisa bye baalina, ne tulaba amagye ge baalina. Tujjukira twalabako abasajja abali mu magye ga Africa nga aga Carthage abaali wansi wa Hannibal Barca, asajja omwali abakubi b'envuumuulo. Ne nkugamba envuumuulo mu kalimi akatini oba lwe muyita oluzungu bagita sling, SLING. Kali nga twalina basiringa abakubi b'envuumuulo bakabaka okuva mu buzinga obuyitibwa bwa Balearic Islands. Baali bakabaka okamala, era nga mwabo twegenda okwekenneenya nga baali bagendera ddala mu 2,000 abaali awo. Ne tulaba nga General Hannibal Barca yalina amagye gali 4,000 nga bali balina 8,600 aga Roma, nga tobaliddeko ba Alai. Obalirako ba Alai bali bagendera ddala 16,000 ng'ono alina 4,000. Ne nkugamba numbers don't matter kasita oba ng'oli strategist. They matter ebiseera ebimu mu kye bayita nagalaale, but sometimes bw'obireetanga mu mbeera eyo enamba olumu zifuuka saddaaka. Zifuuka saddaaka ekitegeeza oleeta enamba ennyingi nga tolina strategy, ogenda kuleka abantu bo nga bamulekwa, abaana nga bamulekwa ne bannamwandu bangi oba basemwandu, kubanga obaggyeko abantu n'obatwala battibwe in cold blood nga tolina strategy yakubasevinga. Ng'ogamba bali bajja kutema bakube bagire bakoowe, bwe banaakowa tujja kukwata kiwedde, naye banaakoyera ng'omwasa abantu nga bameka. So ne tulaba nti infantry ya Carthage yalimu ba Libyans 8, ne tulabamu aba Gutelans 15,000, ne tulabamu ba Gauls 1,600, 8 ke kasigala mu camp ku lunaku lwa battle. Ne tulabawo 8 akalala abaali bava mu Hispania nga mulimu ba Iberians, omuli be bayita ba Celtic Iberians n'abayitibwa Lusitanians. Era Hannibal yennyini twalabanga background ye ya cavalry, amagye ag'embalasi ne wala yali akomandinga ba Nubians 4,000 nga bambalasi, abalala 2,000 nga bava mu Iberian Peninsula, bagaliki 4,000 era n'abalala aba Libya 4,500. That was ku nsonga eyo. Ne tugamba nti bali basiringa abakubi b'envuumuulo abaali bava mu Balearic Islands oba bayita ba Balearic Slingers baali balimu 2,000. Kyokka nga ate waliwo abalala 600 abakasusi b'amafumu amasongovu bayita ba Javelin men ab'enjawulo. Era ng'ekitu twalaba nti ekyagatta Hannibal yalina okugasaganya n'amagye ge ag'enjawulo. Ne tulaba Abaroma ebyokulwanisa bye baalina, ne tulaba n'eby'Abafirika. Bwe tugenda munda kuba ndaba eddakiika ziizo 37 ziise ku ssaawa 10, tujja kwetaaga okwekenneenya bino byonna nga tubadde tubyogerako, tulabe ensonga ki ezaaliwo na kiki ekyali ku bato. Katusooke tugende mu kitabo, then tujja kukomawo n'ebifaananyi ebitambula, tulabe obukodyo buno babwemployinga batya. Let's go to the book. Bwe twasembayo twalaba ekifaananyi ekyo ekyali kiraga engabo eza zaabu n'abo abasajja abaalinga ku bigere, nga tulaba ne embalaasi eyali esibiddwako eddiba ly'empologoma.
ne bagamba mu contrast ng'ogyeko amagye ga Iberian Peninsula twogera ku bitundu bya Spain ne Portugal ebyolekedde mu nnyanja ya Mediterranean Sea ne side ibadde yaki ey'ebyo ennyanja endala zonna baziyitanga Ethiopia Sea. Nagamba in contrast balina abasajja balina engabo ez'around ebiso amafumu n'ebyenjawulo tulaba nti balingana ku bigere abamu era nga balina kye bayita 4-horned saddles. Jiba ojukira nga tukola program eyitibwa Deciphering the Trident. Oba togijjukira nga tewaliiko kati bye twogera gwe oli mabega nnyo. Ne bagamba nti with the wealthier ones be baabeeranga mu gye bayita mailo, clad in mailo, nga bambadde ebyo ebyambalo ebyebbeeyo kamala abagaliki be balinga babiyiza. Ne bagamba baskimishers abalumbanga bakubanga sumagiza bakolanga infantry ya wansi nga bayina either envumulo siringi oba jabalini effumu erikasukibwa ery'ensongezo. Next page. Negamba Baberic Seringers abali bamanyikiddwa nga balina accuracy tuli ku lutalo olwa 218 BC. Magamba ono lwatandika 218 ne tulaba 217 paka 216. Kati mukania ne bagamba Baberic Singer bali they were famous for their accuracy ngejinja lyabwe teryonoonebwa nga bakuba envumulo etuuka butuufu kwennyini. Envumulo gye nagamba mu mwanya okwata ekyayi mutekamu jinja n'oba n'ota nga twazira bali eri mu bifaananyi. Era bagamba baali basitula kye bayita short, medium and long slings used to cast stones or bullets. Bayina envumulo empanvu emnyimpi nezo masekati awo. Ne bagamba nti bayinga abasitula obugabo obutini oba nga bayina amaliba nga we tugalaba eri mu Battle of Isalandwana nayo tujja gikola. We bagira nga eddiba balikazanga ne bokasukati likiriyitamu nga nefumu oliyitamu buzibu. Those are called leather pellet. Ku mikono gyabwe nga bambaddeko wabula bagamba kino tikyalinga kiryawo kusimba kosira. Ne bagamba Hannibal mwennyini nga ba ofisa b'Abaroma ku saidi gye yali alwanisa yali ayambadde ebikomo ebyamasikulata era ku mikono gye n'ewalala ng'asitudde n'eyitibwa farukata ku mabbali eno. Kiba kitala nga kiriyawo nga kiyuza ne kifumita ate nga kiri balanced bulungi tekyeteganga nnyo kukasuka maanyi ng'otema kyabanga gye bayitanga ki drop axe. Ne bagamba ebyokulwanisa byali ku magye g'abasajja aba Libya, the equipment of the Libyan line infantry abasinga babikubaganyangako ebirowoozo babidebatinga. Ne bagamba Duncan Head yabayo n'ayogera in favor nti balina obufumu obufumita stabbing spears. Wabula Polybius twamulabye ng'eyajjanga wandiika bibadde ku battlefield ku saidi y'Abaroma agamba Abalibiya balwana n'ebyokulwanisa bye baali bajje ku magye ga Roma ge bali bamaze okuba mu Battle of Trebia ne Battle of Lake Trasmenesi ku nsonga ezo. Let's scroll. Ne bagamba it is unclear si kirambulukufu oba there si kirambulukufu oba yali ategeeza ngabo zokka oba ama oba ebyokulwanisa ebyokulumba newankubadde ng'okusoma kuvaayo ne kulaga nti yali ategeeza ebyokulwanisa ewamu n'engabo n'obukodyo obumu Roma bwe yali ekozesa kye bayita tactical organization. Amagye gabwe bali bagategeka batya already. Amagye ga Carthage ag'Africa gali gamaze okusoma omulabi akozesa tactics ki tugenda mukuba batya. Ne bagamba nga ogyeko mu kunnyonnyola kuno okw'olutalo lwennyini ku battle wennyini oluvannyuma lw'okunnyonnyola ku nsonga ya legions ez'amagye g'Abaroma ewamu n'amagye g'Abagreek ze bayitanga phalanx. Polybius avayo n'agamba nti
bwe kyatuuka mu kulwanisa Hannibal against Hannibal nti defeat okuwangulwa kwe baafunamu Abaroma, the defeats they suffered Abaroma had nothing to do with the weapons. Tekirina kyetaaga kugamba nti bano balina ebyokulwanisa ebyamaanyi ebisinga oba formation. Nagamba because Hannibal himself discarded the equipment. Let's scroll and put that statement in the middle. How Polybius writes. Let's go to the second page. We get that statement. Agamba, against Hannibal, the defeats they suffered. Who are they? Is he speaking about? The Romans. Hold it there. They suffered. Had nothing to do with the weapons. Techina chechali chetaga kwasa ganyana bya kulwanisa. Oba bano balina byo kulwanisa kine oba formation oba maje mugalese mu bukodyo butya. Nagamba because olwokuba Hannibal yennyini ebyo kulwanisa byabo yabibalanga ebitalimu discarded the equipment with which he had started out and armed his troops with the Roman weapons. Kubanga n'ebyokulwanisa bye yayina ebimu yabijjawo naga kati be musse mu bajeeko ebyokulwanisa ebyabwe mubattise ebyabwe. Tetulina budde bwa kulongoosa bitala byaffe nga tujjako musaayi gw'Abaroma. Mubattise ebyabwe bye beekoledde bye biba bibatta bennyini. The enemy's weapons, we should devise a system ngaffe to find out that the enemy with his weapons will use his weapons to deter his attack and their weapons to counter attack themselves. Kati Hannibal kyakulaga bwe bajja ne World Bank kozesa World Bank okusuula economy zaabwe. Bwe bajja neki kozesa ebyabwe. Bajja ne nuclear weapons kozesa nuclear weapons zaabwe okubatta abo bennyini. Nga disaster ya Chonebure. Hannibal yatuka nagamba ebitale ebyafa mutegeke katika tukwate ebyabwe tubattisa. Era gambye tekyalina kukwasaganya byakulwanisa oba weapons ze balina. Already okukujjako weapon kitegeeza akusinza amaanyi. Akujjeko ekikyo n'akuttisa ekikyo kitegeeza abakusinza amaanyi. Bring that photo in the middle. Tulabe the great Hannibal. Those are called monets. Ebifaananyi ebikubibwa ebijjukira abasajja ab'amaanyi mu maaso awo. Great Hannibal Masekati ne cavalry ye ng'akulembedde okuba. Ne bagamba Grigore Dare on the next page. Avaayo n'ategeeza ku view ey'amagye ga Libya amaddugavu, the Libya infantry on the second page down there. Libano nti baali bakopye aba Iberian obukodyo bwe bakozesa oba ebisobye baali balwanisizza era nga baali ba armies nga balina n'ebintu ebifaanaganya ng'eby'Abaroma. Peter Connery, let's scroll down on the book to Peter Connery. Peter Connery abayo n'ategeeza nti bakozesa baali balina ebyokulwanisa nga ebya pike phalanx eby'Abagreek bye bakozesa. Ne bagamba nti kino kibadde nga kikubiganywako ebirowoozo okuva ku masajja nga Duncan Head, kubanga Plutarch banono betwogerako be bagamba abawandiisi b'ebyafaayo b'Abazungu abaabeeranga ku bato. Plutarch avaayo n'agamba nti baalina amafumu nga mampi, Abafirika balina amafumu nga mampi ku g'Abaroma agayitibwa Triarii. Era Dare, Grigore Dare ng'agamba nti kubanga tebaali tebasobola kubanga basitudde mafumu mawanvu nga pike phalanx ag'Abagreek ge balina mu kaseera ke kamu nga balina n'engabo ng'ez'Abaroma. Kuba singa balina engabo nga nnene ng'ez'Abaroma n'amafumu nga mawanvu ng'ag'Abaroma tebandikubye Baroma. Ekitegeeza balina ebyokulwanisa ebyabwe. Tactical deployment. Bwe tuva ku tactical deployment tujja kubanga tusaba tujja gendako eri mu katambi tulabe. Tactical deployment amagye bagayiteekangawo batya. Sente zo zinvesting otya, strategies kizokola to fight economical wars, to fight psychological wars. Ne bagamba conventional deployments ez'amagye mu kaseera ako
balinga bapressinga basinzira ku placement z'amagye g'okutaka infantry nga gegabera mu masekati ag'okutaka gegabera mu center makati nga cavalry ag'embalasi gaberanga ku side emabbali awakati geg'okutaka emabbali ag'embalasi ag'okutaka wegalwana ngano ne gagira ag'embalasi gajjanga ne gakuba finishing nga gakuba line mpamvu kubanga embalasi ngedduka okusinga omuntu bajjanga basala nga batema ate oli abanaku waggulu abayina ali ku high position kumbalasi waggulu abakusinga obuwanvu abalengera mu mitwe n'alengera nti oli yasinga okulwana kubanga ye abaku waggulu kumbalasi nga mwe muli wansi muba mwenkana kumpi n'embalasi obuwanvu abatuna waggulu n'abafokasinga kye bayitanga kyogamba satellite imagery nti bakulengeredde mu bbanga n'olaba ono yasinga okulwana topography geography mujeeyo Rwanda tuli mu strategies ojja kubuza abantu waggulu cavalry zavanga mabbali ne bagamba abaroman bagoberera convention yaabwe amagye gaabwe nga bwe bagateekangawo bulungi nnyo fairly closely wabula baayo ne balonda okusindika amagye amangi ennyo extra depth okusinga ku breadth mu bugazi basindika Luwenyi straight okuyingira buziba mu kifo ky'okugaziwa ku magye gaabwe musuubi eryokuba nti baali bagala ku breaking line za Hannibal mangu kubanga Hannibal ye yali masekati wennyene Hannibal's line yali masekati general yali makati sibana ababeere bombo kati awo musitule mugende bwe muti order baziwere no ku radio call ngati bali ku battlefield. This we are speaking about great military strategists. Hannibal yali masekati ngate yakulembedde mu maaso awo ne bagamba omukulu oyo Valo nagambye Valo gwe bateekako omusango ku lw'embeera eyo ey'olutalo olwo nti yaleeta obuzibu nagamba bamuyita Gaius Terentius Valo yali akomandinga n'ayitibwa Lucius Amelius Paulus kati Gaius Terentius Valo yali amanyi nti amagye ga Roma aga wansi the infantry eyandibadde ey'amagye ga Roma yali esobodde nti okupenetratinga Hannibal mu center ku battle eya Trebia era na planninga okuddamu okutondawe oba okutondawo ku scale enene nti mu Trebia amagye ga Roma gali gasobodde okuyingira center ya Hannibal yali makati kati kanteeka amagye amangi era masekati awo kuba mu Trebia wadde yatukuba mu battle ya Trebia naye twali tugezezaako omufunza nga wakati we twali tunafuyizaayo ndoze owulira strategist gwe twogerako abadde agobereranga ensonga eno Hannibal yali wakati n'abakuba mu bato ya Trebia n'abakuba mu bato ya Tremenia tuli mu bato ya Cannae eyaddako eyokusatu mu lutalo lwa Trebia Valo yalaba nti amagye Hannibal ge yalina aga wakati aga infantry amagye ga Roma aga infantry aga wansi gajja kubanga military yedda agembalasi bagatekanga mabbali line zine nyiririrwe zikomeza makati kati ntwe yalaba nti mu Trebia baali bagezezaako kumukuba wakati nga bamunywezezza ne bakuba nnyo ababe wakati nagamba kati we bajja kukaniya kanyongera amagye wakati Hannibal ng'omugezi yali yabategedde dda era n'abatega n'akomawo wakati ne bagaa katuconcentratinge wakati embata zino ez'Abaroma obwongo bwonna ne bugamba tuli wakati tukwate wakati awo ne balumba wakati kumbe beerabidde nti cavalry zibangayo eri emabbali ne bafokasinga ku Hannibal kuba if you kill the commander obosse amagye gonna ne bagamba ku nsonga eyo omukulu Valo yanyweza nnyo wakati musindike wakati wali Hannibal amagye gaabwe power yaabwe yonna ne concentrating in the center bagwa mu katego military strategist Hannibal abasuula mu kake ne bagamba the prince gye bayita principe balinga bali stationed immediately emabega we bayitibwa ba hastati kati principe oba principes gemagye aga hastis bebaberanga nga balina ebitala swords aba swords ebitala bebayitanga ba hastat bebaberanga maaso mu magye g'Abaroma buli manipo ebamu abasajja 10 mu 10
buli manipo gyolaba akagrupu akamu tujja olaba mu maaso tactical deployment then tulyoke tugende mu ntambi twekeneenye kati aba bayitibwa principes oba principe bo nga bwe bagiyitanga be baddanga emabega bo babanga n'amafumu amawanvu era aba principes bavanga basajja bagagga nga bo baagalanga kufumita kiwedde era bakompitinganga n'ennamba nakafumitayo nsambuzi nakafumitaana nga baddeyo ne bazeewaanisa ewaka babanga n'amafumu amawanvu ab'ebitala be babanga n'engabo wano okusooka n'ebiso oba ebitala sword zeze nyimpi bateekawo engabo information ne bafumita wano abasooka abalumbye kati aba principes oba principe bo babanga n'amawanvu nga be bali emabega abayitibwa ba hastati nga they were ready to push hold it there nga bali ready to push forward ku first nga bacontactinga okwensualinga nti amagye ga Roma gepresentinga the Romans presented a unified hold it there unified front gaberenga gatambulira ku front emu ne baganga Polybius wawandika nti manipo je nkugambye bamu abasajja abandi baddenga 10 the maniples were nearer each other abasajja manipo abatambuliranga mu format eya chess besembereranga manipo ne bazisembereza kubanga baali balabye nti wali mu tribe ya Hannibal yali wakati ne bagezaako kuba wakati ne kati valo naga katukube wakati manipo space eno eyandibadde ey'okuretreatinga mudde emabega afumitiddwa dde emabega afune treatment zonna space yazijjawo ne beesemberera nga Polybius wagamba maniples zaali near each other ku intervals oba ze bayita intervals zaali decreased spaces zeeyawulamu ne zikendezebwa ne bagamba and the maniples showed more depth than front katusooke tulabe gye bayita de maniple legion. Bring that image in the center. Bring it in the middle. Hold it there. Botunulira ekifaananyi ekyo oba that is the formation y'amagye ga Roma we gayimiriranga edda. Formation tujja gijjayo tukulage kati ne munyimirire ya bulijjo. Ne bakugamba abo abayimiridde mu maaso box bw'olaba olaba arrow gyetunudde eri waggulu yewalaga nti ewali omulabe. Ene mabbali bw'olaba buno obuli ene mabbali obulimu crosses ezo ze bayita Truma ey'abataano naye nga buli kavalale yalinanga fayiro 3 ewamu ne ranka 3 akulembedde kavalale mu maaso ne fayiro 3 fayiro ye line emu nagamba tulina kye tuyita single file formation ne extended formation. Single file formation yeno gye batambula mu line ng'owemabega oyinza obutamulaba ng'olaba akulembedde. Extended formation yeno gye bagenda nga buli omu alaba munne nono nga bali mu line emu nga batambula ku space yemu nga olawe baba bakuba quiz match we basambira emiguu bona baba ku line emu ng'okugulu kugendayo lumulumu. That is called extended formation. Kati bakulaga abayitibwa ba hastati abakozesanga fira nga zonna century yabangamu file za 20 ne ranks 3 mu maaso awo era nga hastati bagambye zabanga mmeka 1200 ne bazaako emabega be bayita prince oba principes nabo 1200 nga naye bakozesa effumu eppanvu ng'era buli emu century ziringamu file za 20 ne ranka 3 emabega mu baali nga be bayita ba triatari abakozesanga hestai file 10 ne ranka 6 abanene. Kati akokola bakabokisa katini ke basonzeemu abo be bayitanga ba verities. Ba verities be bagendanga ne babega we bamala okubega ne bajja ne bategeeza komanda kati ne beekweka emabega be balinga banga abagenda ne basooka babega kiri kitya bwe kityo era oba withdrawing from skirmishes bamaze okuba nga bakomawo ne badde emabega kubanga lwaki bw'abe emabega nga yazze n'abakubasumagiza mwena mujja n'obusungu nti komanda oli ayambadde yero kati wayimirira emabega w'amagye amangi mwena muba n'obusungu koli komanda wa yero muba mwagala mukubegano mutuuke ku wa yero kumbe mujja mu kattiro tufulawe yabakubanga ngadda bino bye twalwananga nodduka ne weekweka mu beewuwo nodde emabega waabwe kati ng'alina okutuukako alina obusungu kuggwe wamukubye alina sooka ayita mu mukuluwo oba bano abakuprotectinga kati agenda owunzika otuuka kuggwe nga bamukubyekubye edda nga yawedde. That was the formation. nga wolaba omwana omutowo omukanga adduka n'ava gye yava wekudduka n'agenda mu sikaati za maama we n'alingiza the best security is heaven naddeeyo
olememula kati omutuukako oyita maama we. So kati wano wansi, bring that other image in the center. Kati eyo format nga bw'ogirabye eri waggulu, that is the presentation. Nga bw'ogirabye obwo bw'olaba obwo oyinza obiyita nti oba bya black bilanje biri awo, ago gaba magye formation, that is called a maniple. Bali mu formation eya chess. Nga bw'ogirabye waggulu we tuli mu ginyonyola wansi wano nga weeyimiridde eri mu maaso. Kati bw'otunuulira ekifaananyi ekyo ku sayidi eri emabbali n'eri ku sayidi emabbali waliyo layini ennene etalinga zino manipe eza wakati n'eri ezo ze bayitanga kavarare ag'embalaasi. Kati bakulaga Hannibal be yayinanga wali mu maaso ne wano kyali kitya. Ne bagamba even though, let's go the second on the readings down there. Nagamba newankubadde Abaroma bali basinga Abacarthaginian Abafirike nambe nyingi, wabula okuyingira kuno okunjo kwekwenyiga wakati deployment yategeeza nti ennyiriri z'Abaroma ezaali ku lwenyi zaali zenkana mu nsonga eyandibadde nga kyetuyita ey'embalirira n'ejje ettini, nga balaba ye ennamba zaabwe nnene naye bwe baazigatte wamu nga ku front bonna benkana obungi. Bano bali mu kulaba ku sayidi eno eya wansi ku kifaananyi ge galinga amagye ga Carthage ag'Abafirika aba Carthage. Kati eri bakulaga nti bali balaba bali abangi abayimiridde mu formation, abo be bandibadde Abaroma. Kati Abaroma we beegatta ne bajjawo spaces ezo ng'olaba bayina numbering enkana nga balaba opponent gwe bayina was an inferior opponent. Ne bagamba next page, the typical style eya ancient warfare y'entalo zedda yalinga yeeyongera okuyiwanga infantry masekati, nga woyiwa masekati oba ogenda kuba n'ekigendererwa okukuba enemy, you overpower the enemy. Valo naye n'akozesa ensonga eyo. Hannibal yategeera nti Abaroma balinga balwana entalo zaabwe we batyo. Kitegeeza you have to study your enemy before nga tonamulumba. Oba kyovola bati ekyatusomesa ICS papers paka ku paati ye11 season 1 tusome white supremacy. Oba tomanyi white supremacy tosobola ku counter attacking abazungu ne baba bakuwana batya nga tonategeera white supremacy genetical survival yaabwe eri ku ki. Kachawo kitegeera, you have to study the enemy. Hannibal yali ategedde Abaroma balwana we bati, survival yaabwe bwetyo. Ne bagamba n'akozesa, and he took his outnumbered army, amajega gali amatini, n'agaplacinga n'agateeka mu nfo strategically, n'abaplacinga mu kubala okw'amaanyi, n'abeetoolooza, placed them, ne beetooloola omulabe to win a tactical victory. Illustration gy'olaba ntini nga we baali bazze gy'olaba awo, naye tujja gikulaga mu video mu maaso. Ne bagamba initial deployment eyo yali ya Roman attack. Abaroma be bali mu red mu kafaananyi ako okolaba, Abaroma be bakulaga nti baali mu red. Hannibal nga yali masekati wano mukaako kabbulu kolaba akatini, kati nga Abaroma bangi. Kane bagamba katukube ennyiririza wakati, amajego ne mabbali ne bagajjayo ne bagaleeta masekati okubona ali wakati. Ne beerabira nti ate eri emabbali asuddeyo bali eri abalala kuba bonna bafokasinze ku ssente eri emabbali beerabira. Ne bagamba Hannibal yali adiployinze amajege ng'abeesinga kubukwakulizo n'emmeketu ez'okulwana ku buli uniti ye, nga akibalirira mu kuteeka mu nkola nti amaanyi gaabwe n'obunafu bwabwe, particular fighting qualities ezali atadde. Ya deployinga forces ze ng'asinziira ku bulwanyi obw'amajege balwana batya ne unity erwana etya. Abaroma Principia erwana etya, Haistati erwana etya, Vesetari balwana batya, n'ateeka mu mbalirira amaanyi gaabwe n'obunafu bwabwe. Nti bali abafumisa amafumu tebaagala musaayi bamasuka, tebaagala kukola ki, baagala baddeyo benyumye bakole kire n'ewaka, ye n'akibala. Let's scroll next. Ne bagamba this aspect ey'obukulembeze bwa Hannibal, obukulembeze bwa Hannibal there, aspect ey'obukulembeze bwa Hannibal yateekebwako mu sitale mu kukozesa unity ez'amagye
aga yali ajje mu bitundu ebya Spain Carthage yali yefuga n'aleeta abakubi b'envumulo aba Beira Slingers era abo be yapulesinga emabega wa infantry ye yabateka mabega wa amagye g'okuttaka bafune range to have their ranged missiles babeere nga bekenneenya ani asinga okulwana nti yooli mumulabire neewala kati omwana n'alyoka awuba envumulo jjukira batugambye basiri nga bakubi b'envumulo baali accurate teboonona jjinja bali kuba ku muntu yennyini abakalamujja we bakyasiire n'abalugwala tayonoona jjinja lya butidda lyazinze wali eri mu kasake oba mu kataka k'ekiswa mbwate entawuluzi nti ate egireeti ebuuke agikubirawo era baabeeranga eri mabbali ne bekenneenya n'abateekayo strategically bano banvumulo tebamanyi bitala tebalina kubeera mu maaso ab'envumulo balina beera mabega ne bakasuka misairo zaabwe those are ancient missiles ze bakasukanga envumulo ne bagamba n'apulesinga ba Iberian n'abakataliberian n'abagaalu mu masekati n'akyusa kye bayita ethnic composition ku line front mulimu abakika kino mulimu ne bano nga bonna nga tojja nti kubanga bwakyusa kye bayita alternative ethnic composition bategeeza batya woba manyi nti abalugwala balwana we bati kati akuleetedde ku front line nga kuliko abalugwala kuliko abakonjo kuliko n'abaki n'abasoga kati oba omanyi balugwala bokka tomanyi bakonjo tomanyi basoga ofokasinga ku bano nga bali ate balina tactic eza front ezisinga wali yabateerawo nomuba musomye bamu bokka aleeta n'abalala ethnic composition ku front line yeye nyini with himself at the front Hannibal mu maaso yakulembedde and center mass ate masekati sibino gwe bayita commander of the chief forces ko bamayita commander in chief abeera mu state house nga bagamba musindike mugire bwe muti commander in chief w'ebiseera ebyo Hannibal yabeeranga mu maaso ku front kasinga tulaba General Museveni wali Somalia nga yakulembedde nga bamuva emabega okujjako bangambako mu biseera bya ADF biseera bya ADF nkyenda awo yalumbako ku front line nga yakulembedde alumbako ku front line omukulu yali akulembera barracks ye Kabamba yali mukwano gwange nnyo by then yali Lieutenant Colonel Kala yangamba omusajja oyo yaliko ku front line nga yakulembedde mbeera eyo so ne bagamba infantry okuva mu Punic Africa oba Panic Africa was on the wings ag'okutaka agava ddala mu buziba mu Africa abali mabbali. Let's go to the next page. Nagamba at the average age of his infantry line kunsalosa eri emabbali g'amagye g'amataka abafirika bali abava munda gye baali. Nagamba these infantry were battle hardened. Abali from Punic Africa abali ku wings ku average end eya infantry line. Infantry ezo zaali z'aba battle hardened bali bakabejja emmekete. Era we yabateke mabbali bali abafirika balina kuba franks za Rome amabbali gena aga Rome bakube ne cavalry zireme kujja yateekayo abo abasajja ng'omusajja bwajja mu lutalo be bayita ba battle hardened warrior bwe baba baleese emitwalo nga ena amakinga sure 2,000 ye yazettira omuntu omu naye abakati twabaki abafirika tubeera mu byankonaako entiisa. Anyway, we were not fighting amongst ourselves. We would attack the enemies. There was no fighting among the blacks. So, Nevagamba Hasdabro, yakulembera agava mu Spain, amajye g'Abafrika mu Spain, agava girls, the Gallic cavalry, oba cavalry agembalasi ku bitundu ebya Bugwakono. Kumpi ne maserengeta g'omugga ogwa Afidias oba Afidas ag'amagye ga Carthage. Ne bagamba nga plesinze ku flanke y'amajyege ku mugga gwa Afidias. Hannibal yeewala flankasize oba amabbali g'amajyege okubeera nga gabeera gazingibwa amagye amangi ag'Abaroma. Hasdabro yali aweebweddwa amagye g'embalasi agagenda mu 600 ku 6,700 cavalry. Ate hano yayina
amalala era ag'embalasi nga gali mu 3,000 ku 4,000 ag'abanu media abanubi nga wali ku bitundu ebyoku side eya ddyo. Let's scroll. Nga wali ku side eya ddyo. Let's scroll. Nagamba Hannibal. Okay, nagamba ba veteran. The veteran African troops, ba veteran abamajje ag'Abafrika banyigiriza nga bava from the flanks ku nsalo sale nez'emabbali at the crucial moment ku kaseera akatuufu ba battle hardened warrior be yali atadderi ne bajja okukola kye bayita finishing kye baakola ne ba ensakolinga ne beetolola amagye ga Roma, the overextended Romans, like that image there. Give us the circle. We batwe bagetolola bw'otunuulira bali eri ababalinga mu line, those would be the Africans. Mu masekati abo be Baroma. Kati Afrika bayetolola omuloma n'asigala wakati ne bakuba ne basekula tactics ngotugendera ddala ne mu battle munda. As I explain this, you can drop us that video, the video, then I can explain. As you give us the video. Oyita okube esimu tubere nga tuteesa ku nsonga zino ne ku Battle of Canaan, then twekenenye biki betusobodde okuba nga tukola ki nga tuyigamu ku TV1. TV Africa, hello? Okay, tetusobodde kufuna nawe tetusobodde kufuna kanterezemu netwaka yange ne message osobola osindika nagambye. Hello? Hello TV Africa? Hello, twogedde nani ono sebo? Bwana Kimuli ogambo Bwana Zulu. Esebo mukulu Bwana Kimuli. Je tuli sebo muje balekeyo. Kale baba. Kakati esebo ekimu ku byenjizeemu nti abasajja abo baabanga bagwana ati baadikira yalinganga ekifuba ne babako balwanira okiraba ne bamanya ennaku zino okwetoola ensi yonna tobeere bano abeyita bamedica oba bati bonna batiitiizi tebasalawo nti twesange wali bakuba ebyokukasukamiza iro nga totegedde. Wazigambo basenga Amerika yagala okulwana egambe twesange wali edikiralinga ekifo egambe kinoba wakatugeza Uganda onwewulira ujja wano tugende enakasongola si byakwonoona bibe tabakwatako baana bato n'abakyaba abatali mu misango ezo drone strikes zaabwe wano bugambe kati amagye ku magye temubaamu atali magye civilian kyova olaba mu ntalo zino temwalingamu civilian bonna gabanga magye lumba magye Hiroshima. It wasn't a military camp. Babayita obutiitiizi. Mwate Islamic State nti ate batera listi atakubye omuzikiti ate ng'alwanira Busiraamu. Lumba abantu bali mu kulaba Selected Nations Cup mistaken called World Cup olumba lugogo olumba kuba lugogo lwasogenda ebombo Al-Shabaab anyway naye nga nagambako kwataka ya lugogo wano neki. It wasn't Al-Shabaab. Teyali Al-Shabaab. It was justification ya state ya Uganda to go ojongera contract to attack in Somalia to plunder no kufunira amagye waje gayi no kubera kubanga bazita inside job. It is an inside job obazi baita false flag attacks kuba waba suicide bomba bakuba Uganda ate no kwata basibe suicide bomba yetulisizaako bomb kati ogenda ku arrestinga mulambo bwana Kimulika esebo
n'ofa n'abantu ogenda mu jjana Mhm. kiwulira naye jjana tagyagala ye tajaga ajagaliza banne omanye ekigambo kya jihadi kyekimu ne crusade ne bakrusade bwe bakikolanga abakristu tubogenda n'obettiramu n'ofa ojagenda mujja kyokka nga batugamba nti atajjajja azukuza emirambo naye wabula balimbanga abantu nafadde emyaka 6 emabega omulambo gunadda ddi nga nafuuka ettaka wesibako okyabbomu ng'oli yagamba ojjesiba Tesi. batulaga muno osoma pinyadeni Eh, yokumutwala mu jjana banoonya munoonyi naye nga tayagala jjana kankwerekereze mukulu kimuli Wale. TV Africa halo halo TV Africa halo TV Africa halo halo oli ku TV Africa halo twogedde nani ono ese oli ku TV Africa gwani okubiddewa Yes, ono Emmanuel gwogera naye erinnya lye ery'ekiddugavu gwani ono Emmanuel erinnya lye ery'ekiddugavu gwani Karuhanga Karuhanga tolaba nga linyuma nnyo singa biri gundi ki Karuhanga bya Katonda ese otesa plan hapo kiwambi tuwene toto ya kile kana naye tigene toto kayo kati ondabidde ku kitaata ekyawo munaye engere no Kampala lwempuliriza gondi kayana katigendi naye era ntaetaaga munaye obeerenga weeyongeramu somito esebo munaye sirina bingi byakuga kuba naakakuuli ate ekitabo kyebasomesa ate tatandika nakyo naye katono wawatugazi munaye akukulembere amen ra kepra ashe abe 40 bonna bandabire kale bange bagamba omusajja tabeeranga pesa kubeera mu kituli kimu nina okugenda buli wamu nga nsomesaayo sikuba mu kifo kimu kyokka ashe okay ashe ate okay webale kubanga tukubirako kinyumira nnyo abamu kubamanyi teachings zaffe kuva edda omulimu guno ogw'okusomesa abaddugavu myaka mingi gye ngubaddemu era nga tugusomesa bwe twatandika nga bali mu P1 abalala kati balina mu secondary beeyongedde mu bibiina ebyawaggulu kansubire bye musoma namwe mubisomesa abalala tugambe studio line eri open ku 07531932 nga tusobola okugenda mu message yes message yes grand about battle of Hannibal bagita battle of Cannae si battle of Hannibal kale entalo za Hannibal kanjize mu Luganda okay kandisomenga bwajiwanise battle of Hannibal was a strategic battle don't compare it to this Luwero kigambo kyasuddewo sijja kukiyisawo ku mpewo wano naye nga ebyeruwero azalayidde ddala ku mbeera eyo ono agambye why are some Egyptians statues missing their noses? Was it a strategy to remove their black identity? Tatadeko linya. Yes. Bazi jake nyindo because Africans waga we have a flat nose. Waga mba flat nose tebategeza mbyabyativu. Tuina kana akakabwe katikano. That is called the flat nose. Flat. Kati bali balina sharp tebakaina akakawano. So that ice bwatonya snow oli akapinga wano ne waberanga tatumawo naye wabanga ali flat ng'eyaffe atumawo n'obantola bakineno neno amaaso gaba gali dissected ku mbeera eyo so statues bazijjako nga tulaba ya Horemheb mistakenly called the Giza Sphinx omukulu ayitibwa Napoleon bwe yajja mu Egypt eyo ennyindo yejo gy'olaba lion eyeebase bweti nga ate waggulu omutwe gulinga gwa mukyala. If you disturb her human nature, the animal nature will come out. But they used it as a shooting target. They was blowing off. They cut off the noses so that they can take away the identity. Nebata komoko, they even try to paint ku statues ezenjawulo. Message musindike ne studio line nga bweri kudachika zinenya zisigaddeyo tubeere nga tusobola okwekenneenya. Bwe tulaba mu bintu ebyava mu ndagaano zino ba mu battles ngeza zino za Hannibal
waliwo kabaka gwe bayita Henry owokubiri owa Bufaransa, King Henry oba Henry the second owa France, yasobola okubanga engabo ye gye yakozesa n'okuwamba ebitundu mu myaka gya 1500 mu zetandise Victor of Cannae yalinga yagikozesa nga illusion ya Francis conflict ne Roman Empire mu biseera bya 1500. Yakola engabo ye nga kuliko defeat ya Rome nga Hannibal ali mugikuba ku nkola eyo. Era military structure, tactical organization n'ebirala ebiwandiiko bino byateekebwa mu magye era ne batandika ogiyita strategy gye bayita eya double envelopment kuyandibadde eva ku strategy ya battle eyo eya Hannibal. Enkya tujja kufunayo ndozo ba how it is made, nja omukulu wanabazze ayina ebintu byakola, tujja kubiraba ebyenjawulo enyo kamala mwababadde nga bakwata jini mbwe kaddi yefunye ekituli ne bazisuula, ayina engeri gye bazikolamu engatto lwakuba kansuubire ajja kutuuka bulungi. Apparently abadde mu ggwanga taliimu naye nga nyonyi ejja musuuza wano ssaawa nga 9 ogw'ekiro ndowooza tujja kuba enkya tuba naye nga yagaliza tubeere nga tuyiga how it is made, tulabe nga twongera ku economic plan yaffe ku mbeera eyo. Temukoowa kuba simu bwe mba sikutte nga mbadde nkyannyonnyola mbadde nkyannyonnyola, but don't tokoowa toluuzinga kyetwandiise suubi muffe. So wetwegeneenyaayo mu kye bayita status in military history, olutalo olwo obukodyo twabulabye mu Ssematalo owokubiri, baddamu ne baluleeta mu gye bayita the battle of Arausio, era ne buwandiikibwako ku basajja abasinga oba okuwandiika ebyafaayo ebimu eby'entalo ayitibwa Theodore Ariat Dodge, mwe bajje erinnya ly'emmotoka eza Dodge oyo ku nsonga eyo. Era ayina mu katabo n'omulala ayitibwa William Durant mu katabo we bavaayo ne bawandiika ku nsonga eya Pincer movement nga basomesa amagye, n'akatabo akayitibwa Cannae Model, biki bye tusobola okuba nga tukola ki tuyigamu battle ne batukyusa ne bagijjako erinnya la Battle of Cannae ne bagiyita the Battle of Annihilation. Era tetukomaawo ku lutalo lwa Hannibal lwennyini. Dwight D. Eisenhower yali supreme commander wa Allied Expeditionary Force mu Ssematalo w'okubiri. Oluvannyuma lw'okumanya nti amagye g'abalo, in fact yawandiika bw'ati mu katabo kayitibwa Modern War, supreme commander aliko president wa America General Dwight D. Eisenhower agamba bw'ati, every ground commander seeks the battle of annihilation. So far as conditions permit, he tries to duplicate in modern war the classic example of Cannae. Yali awandiikirwa abakomanda to decide mu kye bayita the nomad landings ezaliyo nga 6 June. N'agamba, furthermore, the totality of Hannibal's victory has made the name Cannae by word for military success, and we should study it in detail in military academies all around our American military bases. Now, why should the Americans study strategy ya Cannae? Ne bava ku yaffe abawaffe wano ne batasomeeyo. Kendeza okay. Munansonyiwa kyaka network erabika yefudde teyagala bafuna bulungi naye aba message tujja genda maaso nozisoma. Okay, Grand Abbott, njagala ombuulire ku nsonga ez'Ekatonga. Ebyo by'Ekatonga nagambye tujja kuba tusoma strategies ezigenda mu maaso eyo, n'ez'Ekatonga tujja zisoma, tujja kulabamu abasajja emekete wano, abasajja wano ab'Uganda balwana bwe bayita olutalo olw'otulo. Oyinza okungamba Grand Abbott yogera bubi naye nze nduyita lutalo lwa tulo, kuba buli gy'oyita bagamba abasajja balwana olutalo katufuna emirembe twebaka. So you can remain in slumber, perpetual slumber, or you can wake up and put on your African war face. Okubeera nga oteekako embeera endala, message endala. Okay, I'm Okum from Bukoto. Can you relate? Wherever you go.